Kyadaaki omubaka w'Ekawempe North Honorable Ssegirinya Muhammad akyaddeko ku kitebe ekya NUP wali e Makerere Kavule ate era agenda akuba ku matu. Byonna tujja kubanga tubikuweera, tujja kubanga tubikutuusaako. Ate ye First Lady avuddeyo ntegeeza wa kibiina kya NUP Babi Kyagulanyi Tungo n'awa abavubuka amagezi. Mulowooza agambye ki? Byonna nja kubanga mbikutuusaako. Ate munnange omusajja yagamba nti mpaawo atali kaaba. Essaawa ya kakati Pastor Bujingo ali mu matiga. Bannanga afukamidde ku mavivi neyeegayirira Teddy. Nja kubanga ndukuwa era nja kubanga ndikutuusaako byonna wano. Ate Kasuku avuddeyo n'agamba famire y'abatamale mirundi Junior nti bannange nze munveeko, siwagangako Junior naye njagala mujjukire nti ndi mukwano gwe era nali mukwano gwa mugenzi Tamale mirundi Senior. Bingi nnyo byengenda okuba nga nkuwa era bingi nnyo byengenda okuba nga nkutuusaako. Ate ye mwana muwala Farida Nakazibwe olunaku olwaleero ebadde anniversary ye era agijaguza byonna wanino ku NCK TV. Kugamba kimu nti bw'oba nga tonna subscribinga kekadde subscribinga, ringinga that notification bell, sharinga, likinga, ebisigadde mbe nga ndukuwa. Olunaku olwaleero omubaka omulonde w'Ekawempe North Honorable Ssegirinya Muhammad bambi wadde ekisanja tekimutambulidde bulungi naye at least tulaba nti agenda akuba ku matu. Ssegirinya alwadde, Ssegirinya n'alwala, Ssegirinya ne batuuka omumubika naye tanatereera bulungi naye Mukama mulungi nti essaawa ya kakati mulabyeko ng'amwenyamuko. Ndabye ku Ssegirinya ng'amwenyamwenyamuko yadde nga si ye Ssegirinya waffe oli gwe tumanyi naye at least agenda atereera. Era wuuyo omulabye ng'akyaliddeko omukulu pulezidenti w'ekibiina His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu era bambi ne bwewa obugalo nendaba Ssegirinya wange ng'amwenyamuko katini yadde ng'obulamu si bwe bulungi ennyo obuli awo bweyagasa naye kati at least ogambako omuntu nti omubaka mulabyeko ng'ali wakiri muko nga tuvuddeko eyo. First Lady mukyala Babi Kyagulanyi Tungo olwaleero awadde abavubuka amagezi mbu mulina ebibuuzo ebigambo bye mutera nnyo okukozesa. What do you put on the table? Mbe ekibuuzo ekyo mutera nnyo kibuuza. Kakati ansa yakyo yiino. Waliwo akagambo kenjagala abavubuka bategeere mu concept ey'ekivubuka. Waliwo akagambo ke bagamba nti what are you bringing to the table? Bw'oba ng'oli muvubuka njagala omanye nti abantu abasinga baagala alina. Kiki ky'olinawo ky'ojja okuleeta ng'ekyenjawulo kisobole okugasa abo abakwetoolodde ng'obafunamu nga nabo bakufunamu. Ekindetedde okwogera ku kintu ekyo kwe kuba abavubuka amagezi okweyongerako ku bumanyirivu, weeyongereko ku skill, weeyongereko ku kumanya. Oba olina kusoma simanyi, oba olina kujja ku bantu ababimanyi already simanyi, naye fuba nnyo okweyongerako value kubanga ensi gye tulimu olwaleero yeetaaga abantu abalina ekipya kye baleeta ku mmeeza. Ndowooza mukawulidde. Buli muvubuka gy'oli yonna ndowoozaako bagamba nti kaabagezi oyinza okukopamu. Ate omukyala Farida Nakazibwe ono nga munnamawulire omukukutivu naye nga yawummula emirimu egyo. Olunaku olwaleero ajaguliza oyinza okugamba aserebratinze anniversary ye okuva olunaku we yaresigninga ku NTV Uganda. Era mu bigambo bye yeebazizza aba NTV okumuzuulamu ekitone era ne bamuwa omukisa n'aweereza ebbanga lyonna lye yaweereza ku NTV. Yabeebazizza nnyo n'agamba nti munnange kati kuweza omwaka mulamba bukyanga designinga ku mulimu gwange nti naye abe NTV sina ngeri nsobola okuba nga mbasiimamu n'okubeebaza. Mwebale kumpangula, mwebale kumbeererawo, mwebale kunzikiririzaamu ne mpeereza abantu ebbanga eryo lyonna. Ye mukyala Farida Nakazibwe.
nga tuvuddeko eyo munnange bagamba mpawa atalikaaba essaawa yakakati wetwogera pasita Bugingo alajjana. Ani yali amanyi nti luli lwokyolunaku lumu bwe ruti pasita Bugingo naaba nga alajjanira baana be naye essaawa eno alajjana akaabye n'amaziga ng'akaabirira Teddy amuleka alabe ku baana be. Tewaliyo kigambo kyogerwa nga kirina evidence ya criminality. I'm not a criminal in my blood. Siri mumenyi w'amateeka. Naye omulabe yangolokokerako. Era nyina eby'oclaiming nga bingi. Saagala program eno gitwala wala kubanga eyinza okubeera emotional mu bulamu bwange. Manyi kitegeeza okumala emyaka nga tolabanga mwana wo. Naye kirungi ng'okyali mulamu. Bamugamba biki ebbanga lino lyonna. Ndi omu ku bantu abanafu mu nsi. Ddala sisobola kuweerera baana. Reclaim. Omubi akwesimbamu nga ate bukyanga ku makya ate ne weerima nti weetaaga okutuula ku mmeeza ne sitaani. Sitaani aba sitaani. Sitaani talokoka, eyo njiri yange yadda. Sitaani talokoka. Daniel tanakyasobola kukola n'atuula n'abantu bano ne basortinga some issues tebalina kye bateesa. There is no mediation between man and devil. There is only one mediator, Christ. Mwebuulidde bagamba nti munnange oluusi weekyanga obudde ne butuuka ate n'ogamba kati Bugingo munnange. Nga tuvuddeko eyo ye Kasuku amanya g'amatuufu ye Isaac Katende avuddeyo n'agamba famire ya Tamale Mirundi siniya omugenzi nti bannange nze munveeko Tamale Mirundi Junior mukwano gwange, taata we yali mukwano gwange era nyina omubeererawo ng'omukwano, so sinze akola ki amuwaga. Abafamire nze siwaga Junior naye Junior mukwano gwange nga taata we bwe yali mukwano gwange era ne muzeeyi we bwe yali akyaliwo waabeerangawo bye twayogerangako ne munnyonnyola nga nti muzeeyi wano oba n'akuwa ensonga ze n'ogamba waayi omusajja sijja mulemezaamu nnyo kasita obeera ng'okoze eki. If he makes sense out of what I'm saying, well and good. If he doesn't, obulamu nga busigala bugenda mu maaso oba okitegeera repercussions zibeera zize tezibeera zaani naye nze nga kyaliwo embeera nkoze ogwange. So please stop saying ffe tuwaga omwana. However, we support him as our friend. Era ensonga akyola nti Domitro yagambye tuyina otuula n'omusajja waffe ne tumukubako enfuufu tumukubako ennaku. So ebibaddewo byonna waddembe y'okubaako kyayigamu oba nedda, waddembe okusalawo nti akyakolagana ne baganda be oba nedda, ebyo biba bibye. Zinezaba mirundi siza kugwa kati abaana balangidde Tamale Juni obunanfuusi si yalangidde Juni obunanfuusi kati abaana bamusabula left right center bibino. Mukulu wa Juni ononsonyiwa oba gwe John Sega oba gwe John Tamale naye ononsonyiwa okugamba nti mukwano naawe olina omutima omubi. Mukikkirize mukigaane omwana oyo temumwagala ate nga yabasigamu ensigo eyo yennyammwe. Okuba Mama Junior bwe yajja mu makaago mubadde kutebuukye. Maama mmwe n'abasigamu empisa embi ey'obutayagala mujja we n'obutayagala baana be naye nga muba mulimba muli baana bawamu mulina omusaayi gwe gumu kitammwe yabazaala y'omu. Wano Tamale Mirundi ng'afa Mr. Gashumba yayogera n'agamba talabanga ku muntu mukkakkamu nga John. John watulaze obuyisa obubi obuli mu bukakkamu bwo. Gwe muntu omu agamba nti nno toyagala nsonga zino zibeere mu intaneti. Naye gwe kennyini gwe wavuddeyo n'oyogera ekigambo mbu ne mu kufa kwa kitaawo mbu yali agobaganya maama wa Junior ne Junior era wakola kinene nnyo ekibakuuma mu ddwaliro. Why did you have to tell us that part? Why did you have to tell us that part? Naye ng'omukazi oyo kukufa
Kukufaya wa statement n'agamba ono twamuyita Dr. Food. Talina kibi kye yakwogerako. Talina kintu kyonna kye yaboogerako. Naye gwe n'ovaayo publicly to inform us mbwera mu biseera ebisembayo mu ssaawa ezisembayo mbu nno Tamale Mirundi yali agoba maama wa Mirundi n'emirundi mu ddwaliro. In the first place, if you guys knew that he doesn't like the woman, why did you have to trust her with the man to take care of him? Amala kufa mneko kujeyo bwerere bwamwe. Kale bannange no niye bannange family olemo bannange muina fitina. Bannange abantu b'ekika balina fitina. Bannaye mukama kuma abaana bano. Bannaye mu family mulina emitima emibi. Temwagaliza. Kale n'owulira omwana guwanda byenga ayina amagezi mbu an iPhone and a kabiriti, you got the iPhone too much. The reason why he was keeping you out of media is because you don't have sense. Cause just in a minute, bakwada akazina one camera babyoyogera. Kumwana wa chitawo. Kumwana wa chitawo. Noyogere ebintu ngere mufatuli ba iPhone. Mbuye kabiriti. Banange kiraze emitima emibi. Kiraze n'obugumu bwa Mama Junior bannange Mama Junior ngo yise mu bizibu ne family eno. Bannange mujja wona kuba omwana wo. Namwolekeza ebigambo mu kisirani gwe tuviire bwalonda ebisapatu bwabimwongera bwayonga bannange ng'omukazi oyo atudde asirise. Respect Mama wa Junior. Mama wa Junior tebamwagala ko okuva olunaku lwe yayingira mu maka. Paka omusajja wafudde babaddenga mu ntalo. Babaddenga mu ntalo naye Junior mumuleke. There is a reason why omwana we bamuyita Tamale Mirundi. Kale mwe ba iPhone nga tunda bakuleyo Tamale Mirundi Junior. Eya muzala talina nsonga lwaki yamuyita Tamale Mirundi. Era ya muzala si yamuleta mu media. Kale bannange mweswaziza mwina agatima agabi n'abenkima mba nze nno ndi wankima kati nayo ngivuddemu. Mbadde wankima Nakabugo. Naye mvudde mu kika ky'enkima kulwa bannange muyina emitima emibi. Ate John we yadda yogera naddemu yo bagenda kwogera sense. But you also come mukugama muweto wazenga you're trying to oyina byoyisaawo. Bami mama mmwe mubi. Ate bannange ajja kufa bubi. Tosaba na mutima bwe gute bannange n'owangaala. Naye Junior beesunya tebabeere wala bantu bagenda kuwa obutwa. Bagenda kuwa obutwa. Ola mu meeting wasobola okugamba kitaawo mbu nno yali ayina ebikolobero biyitirivu nnyo naye kati ali mu ttaka. Kitegeeza naye bakwagaliza kufa. Wake up. Wake up, bro. Wake up. These people can lead to your death. Wake up. Bane Mama Junior nkurespectinga. Mukwano olabye ebizibu mu family eyo. Kugambye. Yakoze ekintu kino ky'okutaakatambyako nga bagoba Junior yo yabizadde. Ebigambo nga bingi ate bikyali bingi nga tuvuddeko eyo ensonga y'ebisiyaga nti abaana beefudde kirala nnyo beefuddemo babisekiso bafudde babisekiso. Kakati bibino bye mubadde temumanyi leka bagatuwe mu bujjuvu tutegeere. Abamu bavayo ne beerangirira akadde ne katuuka ne batugamba nti nedda mbadde ngoba ku bipapula ate kiri kitya kakati bakuwa wino wuno. Ekintu ekiyitibwa obusiyazi kifuusa obusiyazi ku internet kuno. I think nali nkyogeddeko and this is going to be my second time okukyogerako. Ndwawo okwogera ku nsonga but ensonga gye ndaba nga nange yinza okunyongeramu with my family mba nyina okugyogerako. Njagala mugerageranye mu abantu mmwe abasiyazi oba abagamba nti mulina feelings z'obusiyazi. Njagala mulabe ebisolo ebyo kuba kati fe abantu twayonooneka twaggwayo. Yes, njagala mutunuulira ebisolo bino, ente, embuzi, endiga, ebyo byonna mubitunuulire. Mutunuulire ebinyonyi. Bantu mmwe mwe Katonda be yawa amagezi okusinga ku ebyo ebintu. Njagala ompulire nti wasanze ente ensajja ngeri ku nte ensajja ginnaayo. Njagala ompulire nti wasanze ente enkazi ngeri ku nte ginnaayo. Njagala mutuule mufumuutirize muve mu ebyo bye muyita feeling
nga baba manipulating kye kigambo mu mutwe gwammwe. Teri muntu azalibwa nga musiyazi. Yes, abantu abasinga tuzalibwa nga tuyinamu genes ez'ekisajja oba ez'ekikazi. Because for me, when nali nsoma, engeri gye nakula nnyo baana abalenzi, I don't know, ndoza nembeegomba nnyo lifestyle yaabwe what and what. I think nzijukira mu secondary yange nali tomboy awedde emirembe. I want to wear these track pants. I want to wear kukuba balance. That's what I want. But I never nti mbeerawo neegombe mukazi munnange, because that is not even a feeling ku muntu. Feeling zaffe Katonda ze yatutondera ya mukazi na musajja. Tebangako ya musajja ku musajja. Basajja mu abayimirira mu maaso g'abantu n'ogamba mbu goli musiyazi and you're proud to be omusiyazi, or you chose to be omusiyazi. Kitaawo ne kitaawo be bakuzaala. Bw'oli mwana wa musajja wava mu kabina ka musajja ne musajja munne. Si mukyala yakuzaala. Mukyala takuzaalangako. Basi ng'oba olina amagezi amatono n'okitegera nti nnyoko mukazi ye yakusindika n'akuteeka wali n'akuyonsa. Katonda alina ensonga lwaki mu bakyala mwe yateeka n'abaana n'abawa n'amabeere abaana bwe bafeedingira okukula kwabwe. Teyabiwa basajja na basajja. Singa ali ayagala ffenna tube nga tukwatagana nti omukazi asobola kuba n'omukazi munne, omusajja asobola kuba n'omusajja munne, singa abasajja yabawa n'abaana, singa nabo yabawa amabeere, so that nga n'abasajja basobola okuba n'abasajja bannaabo. Naye yakiwa omukyala. Nabagambye ebintu ebisinga tebiriiko kusoma. Tebiriiko kugenda ku ssomero kubasomesa. Muleke kutulugamba nti no obusiyazi it's your option. Nga leero omusiru omu wansiri waliddeko nti obusiyazi it's an option, obusiyazi nawo it's a culture. I never had any culture nga ya busiyazi ever wa mu west oba eva mu east. Mwere muno mu Uganda oba ina jeva. Ngagamba nga tunagamba nti ewavayo batolo, ewavayo basiyazi bebabeerayo. Abantu abasinga abayingidde obusiyazi babuyingidde with manipulation, babuyingidde mu kuswala nti omuntu omu bagenda kumukako musiyaga ate okuvayo okukyogera mu bantu, wati okuvayo kyogera mu bantu bakiswaza. Aba bavuddeyo they are so brave, neggulu bajja kuliyingira. Kubanza kisinga okunnyumira ku bantu abamu abavayo ne bagamba nti gundi akola kineeno, abo basajja balina ne families. Gwowoza oli musiyazi, wodda ku mukazi, wodda ku musajja. What is that? Teli kibi, kibikkiriza kibi. Togenda kunnimba nti waliyo tulina okuwagira ekibi. Waliwo ekibi kye tulabirako ddala nga tekyetagisa na kusoma. Nze sometimes nsoma ku Rohani buli ku makya oba ssaawa 9 ogw'ekiro. Naye Katonda anyiigira ekibi bantu mmwe. Ekibi ekisusse Katonda akinyiigira. Kati mbabuulira. Tulina ebitono bye tukola nga abanenge adda yambala bubi. That's not even a kibi. There is no kibi okwambala obubi. There is no kibi obwenzi. Kuba abantu abasinga fena tuzaliddwa mu batata be bakyasinza abaana obungi. Taata omu abaana 4 nga mama alina abaana 5. Kitegeeza taata yazala mbakakyala ab'enjawulo. Fenna ate abaana ne tukwatagana ne tubeera wamu ne tuweza ekika. There is no obubi ekyenzi Katonda yabasindika ku nsi muzaale mwale. Kiki kyozaala ng'oli mu mabega wa munno? Kiki kyozaalayo? Mulekeraawo fe Abanayuganda ekyo kyatukuumyeko kiri kimu nti Mwami Museveni akyakwatiriddeko akatinyo ennyo ku busiyazi. I don't mean nti no tebuliimu. There are so many. And sometimes abantu balina mu kukyenyumirizaamu. Abasajja bali mu kusiyaga abakazi baabwe mu maka. And those ladies, they are the one ba victims abatasobola kuvayo kwogera. Eki kyatuyambye mu ggwanga lino nti tebannaba kuvayo kweteeka mu makyaki kweyanjula nti nze Adi nyanjula Gloria oba nzikiriza Gloria okuba omwami wange. Kyokka kye kyatuyambyeko Uganda, but there are so many people abasiyazi abali muno mu Uganda. There are so many. Ate nga omuntu spreadinga ekibi
sitaani mungi muno nze nabagamba sitaani si malayika nga emujogera sitaani si mwoyo nga emugogera sitaani kyekibi bino bitufuna ebibi waliwo ebyo ebisukka waliwo yani yangamba nti mu Bible mulimu waliwo ekigamba nti ekibi n'ekibi byonna byenkana. You can tell me nti omukazi oloze bakazi babbaawo ebikulukuto abaana baabwe okufa okubagwisa eddalu okuba nga gwe buli kimu okirozi oli mu kibi n'ovayo n'oyimira wali naye yabbye ffene awo n'enjala bwe kibi kyenkana. Nze nabagamba ebintu bya Katonda si byakugendera mu ssomero kusoma byo biri mu mutwe magezi mazaali Katonda gakuwa buwi agakuwa buwi. Me as Addy, I can't stand into my feet nengamba nti abasiyazi babeerewo. I don't care about them era sibayinako buzibu no. Mbagambye nze nakola ndi tomboy omuntu yenna nga tomboy sikuyinako buzibu but how do you act omuntu ng'olimu ekigaloshi ng'oli musajja sikuyinako buzibu because that is the thing Katonda gyakutonda nayo oshegeera. Naye woba oyimiridde wakati wooti n'ogamba yes ndi musajja ndimu ekigaloshi naye siina nabaana siina mabeere gayonsa so it means ndi musajja neweekebera nga ebintu byo byonna obiyina biwera kitegeeza oli musajja yadde oyina jinizi z'ekikazi ezikuyitamu. Katonda si musiru kukutonda nga oli musajja ng'olina jinizi z'ekikazi n'atakuwa mabeere n'atakuwa nabaana kuzaala baana okitegeera. Mulekeraawo okutusibako ekibi mubyeyagalire mu nzikiza. Nze omusiyazi nga tanninanye simuyinako buzibu nze nabagamba sisayira muntu musango simuyinako buzibu but someone to come in my face and being proud mbu abasiyazi it's an option you can choose what you want. If your feelings on men, be on men. If your feelings on girl, be on girl. That is a bullshit. Gwe musajja munno ye yakuzaala mu musajja munne. Nze papa sedi simuyinako buzibu kuba yabayo n'agamba ye musiyazi bwera yayagala basajja banne naye yabyogerera eri because akimanyi wano ffe tetubikkiriza era twandimulabye ng'ekibi era mu maaso gaffe kibi era buli muntu amwogerako nga kibi. No one is proud to Papa Sidi. Tebabalimba. Nze neewuunya tuyina ebyokukola bingi. Abantu basaba ku TikTok beevuma ne tulayikinga. Tuyina ebyokukola bingi. Okitegeera? Ate waliwo ekintu kye bannyumiza. Bano abaana be basiyaga. Sente ze baba cause nabuuza lwaki bano abaana si bagagga be basiyaga. Sente ze baba kwa zibeyambisibwa ate mu kwejjanjaba bubina. Because ekirwadde ate kifubutukeyo kibi nnyo n'okusinga. Banange, I never been here wishing nti nze nyakuzaala omwana wange omulenzi bamuli akabina oba afuuka omusiyazi oba ndeetere mulenzi munne nga ye mukazi we. I never. Bana mudde eri Katonda. Tuli ku NCK TV nkugamba kimu nti mukwano subscribinga ringinga that notification bell sharinga likinga ebisigadde nkoma otova.